Lero mumbozi ya feya gobo wavu, tukulete davavubuka abafungizo kwe goba kobwavu, ngaba itamu kukole ngato za craft. Bazikolera kukalirwe mulufula, era bakulira Joseph Yiga tegezeza, ntibata nikawasatu omwaka gumwe mabega, ngaba mala kukowa mbera, songa kubo, kwaliko muna Kenya hei yali amanyo kukole ngato zino, bwacho nabaguze chile woze cho, mchifocho kuda mkunya kulobusa obu wabachala, omzo ugwafu kabana baliwo kukalirwe. Awambali wabuja, awambali wafeya. Kati yao golusi okera temukera temuina plan yonna ato lusi mu temuinza kubba kunako okera kunako lusi muino kugula mukoba babaku wanted mbakoze sebintu omuli amaliba emipira gy'emmotoka emikadde n'ebirala. Umar Yiga nga y'omukubaddukanya lufula y'okukalerwe annyonnyodde engeri abavubuka bano gye bamutuukiriramu nga baagala okukola era nga ye yabawa entandikwa ey'emitwalo 5 gye batandika najo. Naye abaana abo baali babaazi naye nga balinamu n'emize ng'oboolyawo ne bakubira essimu mwana wo yakoze bwati ne mugambo wa akasimu ako kaleete n'okaba naye kyansanyusa olunaku lumu bantuukirira ne bagala twagala kukola. Nini mbaga ni dada munasobula mbali banji by then niwa munasobula nganti tugenda kula tumalide kusobula kulinga mtuwale tango jituwa tangisa tuagule msipi jina kwa jitali jia bei nye jitali jia busele kwa tandikana vya sento nto nengeri jituwa ina sento nto biari vya bei nye tugule msipi jino neno weji. Sente ezo basobola okuzikolamu emigogo gy'engatto mukaaga era bwe bazitunda bafunamu emitwalo 12 ng'eyo ye yali entandikwa y'obulamu bwabwe okukyuka era nga bizinensi yaabwe egaziyidde ddala nga bakola engatto z'abaana abaami n'abakyala. Okukola omugogo gw'engatto agamba osooka kupima ntobo y'akagatto k'oba oyagala nga weeyambisa akatiba ka sayizi eyo ekiddako obumulamu obutuli bw'obugwa nga bw'olaba akola. Natulamu n'abaana bano ne mbagamba talanti saagala mugisigaze muhika n'alisabye mugigabeko weeru ne bakkiriza ne bagamba wabaawo ne bagamba muzeeyi bwofunayo omuntu ayagala ng'olaba nti yali agadde bajjayo natuteesa n'abawaayo akasente ne bamuyigiriza ti naye n'agenda ayigiriza ki addako okukola buguwa era nga nabuno bakola bugumu ddala olwo n'atungirako akaliba ng'akozesa ekyalaani okukuma ekintu kyabwe nga kirabika bulungi ddala. Twatandika tetulina nga tukozesa ngalo nga tetulina byalaani bino naye ka tetufunye ebyalaani wakisopu yino tusasula tupangisa ennyumba buli kimu kyonna tetukola kivaano mu wakisopu. Wiki ejja tugenda kulaba emitendera emirala gye bayitamu okutuuka ng'engatto evuddemu okutuuka ku ssaawo gyambalira. Dennis Chobe yakusakidde eggulire lino ku Rob Kede TV.